kubanga amazima yagenda kufuula ow'eddembe. Newankubadde nga bangi abajja okunyiigira, bangi abajja okukyawa olw'amazima g'oyogera, n'ebbanga lyolimala ng'okakasa nti byoyogera bituufu era nga byogera ge mazima, Katonda bulijja n'abakaka ne bakwagala lwa mpaka, nga tebamanyi nasobola lwaki bakwagala. Naye bw'oliva ku mazima n'oyagala okudda ku bulimba n'okubuzaabuza abantu nti olw'okuba otidde abantu okukukyawa oyagala bakwagale, Katonda agenda bafa osinga lwa mpaka bakukyawe. Ebyo bingi mubirabyeko, bangi be mulabyeko abaali aboogezi b'amazima ne balowooza nti bakyayiddwa. Nebukeera enkya ne baagala bave ku sayidi y'okwogera amazima, batandika okubuzaabuza abantu n'okulimba nga balowooza mwana wattu kyekijja obbalisa abantu baagala. Katonda n'afa osinga abantu ne babakyawa. Oba kitegedde? Munnange, bw'obeera omuntu ayogera amazima, Katonda abeera ku sayidi yo era bingi byakuyisaamu oluusi nga totegere na kutegeera nti byali byakutuukako, n'okimanya oluvannyuma nti wabiwona oba wabiyitako nga tewakitegeera. Oba mukitegeera kye njogera? Mukwano gwange yampita, yankubira essimu n'ampita n'angamba, munnange ensonga ekumpisizza nti mbadde n'omugagga gwe mbadde ntambula n'ennaku zino ng'agula ebintu. Musajja w'amaanyi nnyo mu magye, w'amaanyi nnyo mu bafuga eggwanga, abadde ne famire ye. Naye mu kunyumya naye nga tuwogera ku mbeera eri mu Uganda, bwe twogera ku bantu abali mu diaspora, engeri gye bawangaalamu, waaleetera erinnya lyo n'akumbuuza. Omugagga abuuza mukwano gwange nti omusajja gwe bayita Mpombo restaurant omumanyi? Kulyanga nti oyo mumanyi kyali wange nnyo. N'agamba nali surprised nnyo okuba nti n'ekifaananyi kyo ng'akirina mu ssimu n'akijja n'akindaga. Mukwano gwange amubuuza waliwo obuzibu, amugamba nti omwami ono ayogera nnyo ebigambo ebitali birungi. Oli n'amugamba nze nga mufollowinga nnyo ku gundi ku social media, n'ebigambo byayogera nga siriraba muzibu kubanga ebigambo byebyayogera ate oluusi byali dda nga byo binnini ebiri e Uganda ebigeda facts. N'amugamba nti anti ebyo byoyibuzaabuza abantu. Kabekyabamugaanaga nti nze sikiraba mu buzibu. Singa abadde nti oba mujaasi alina emmundu oba muyeekera, naye ono mukwano gwange mumanyi bulungi nnyo nti ye muntu gwayagala okwasa emmundu mu ngalo n'azisuulawo wansi n'adduka nga tamanyi kyagikozesa. N'agamba just ayogera bwogezi olw'okuba nti y'embeera eriwo nti abantu boogera ku ekyo kye balaba ekikola ki ekigenda mu maaso, ne baba endowooza zaabwe ku ki kye balaba ekyalikoze eki ekyalikoleddwa. Oba okitegeera? N'amugamba nti ono gw'olaba ate ffe nneeno tumwenyumirizaamu nnyo kubanga wa mugaso nnyo mu community yaffe. Oba okitegeera? N'amugamba nti mbadde nkusaba bw'oba oyinawo ku budde tugendeyo mu kifo ennyininyini ekya Mpombo restaurant ojja namusangawo omulabe. Agamba nti aliawo omusajja talina na buzibu bwonna, omusanga toyinza na kumanya nti director oyinza omusanga ng'alinga omukozi mu bakozi abakola muki mu restaurant. Naga so kitegeeza baba alina information gye bakuwa nga mbi emukwatako bakulimba, bw'onoomulabako naawe ojja kakasa nti butuufu bakulimba. Munnange nakwata musajja ng'amuwalawala mpaka ku Mpombo restaurant, nsaaliwo gwe mukisa gwe nafuna. Tiyandaba atulatunula ekifo yasanga abantu batudde, bannayuganda bangi bali mu kulya mmere, basanyufu, bafuluma bayingira, abantu bafuluma abantu bayingira, abaana emitale basaabinga. Kyababuuza naga nti bano bonna abakozi abali wano babasasula okukolera wano, abampombo babasasula okukolera wano? Naga nti bonna basasula. Nagamba nga bangi. Namugamba nti olwaki nagambye egimu ku migaso gy'alina mu community yaffe y'abanayuganda wano e Dubai awa abaana abanayuganda emirimu. Namugamba nti gw'olaba wano kajira wano abakozi abali wano bayinza okubawera 30. Namugamba nti gw'olaba abakozi bano 30 buli omu singa omubala ng'alinako bafamire mibazi be nga bataano baalabirira nga ssente azijja wano, bw'obala abantu bataano emirundi 3 be bantu kumpi nga 10 mwaga
muatano boga tako ni gana asato agali wa nivadu nga chukumu chinana nga wona bafidi nga kuchifo chino wachitegira na gana ye abana yuganda wamu justi baina winyi fitina kubantu na jana yugira kumutwe vigambo mbo abanyize kwa ya amutu ayo fitina nonya vibanyiza kubadja mumbela mumukole chichamu wamu mulemeso kole mirimu kutambula na amuguza katunulila wenzo tuyo mtu omu yekono tibuole meseza neolezo vole meseza abantu wa mika okufune chokulia singa omule meso kugenda maso na omulimu guno kwa chitegele na mkaya chokulia bulimwana akolela wanu wafuno omusala asindika sente Uganda ni wa musala ko omusoro kuhuli sente za asindika na gati kubala habana wakoza habali wanu bonewa sindike sente bulimwezi wa sindiko mkade umeke Uganda ila kufa ko omusoro kwa sente mika just mchifochino Naga ntugula ntichinene nyo chaga takugwanga abantu wabali mungu kuwe minimu government ya mwe ati ya jamna badja unaba uwe minimu ni wakula ni mutani kano wabafu namu omusoro kusendi wakula chi ziwa sindike waka Naga katiko mtu ungonu dada muwa mumuagazachi muwa mumuagazachi atalina wade chikola chyo na cha utemu kwa cha umeni wa mateka chie hii etabiemu kwa nuwe njini watu wangara na hii okwogera obwogezi nga mbyogera ng'abalayi boogera buzibu ki obukirimu munnaye mana bwe baali bagenda namugamba kinkoze bubi nnyo obutalaba ku musajja oyo amazima mbadde ngenda kumwebaza olw'omulimu gw'akola amazima gaiti nsiimye omulimu gw'akola wano nagaki oyinsoka nti ku mawanga nga wasobola okubeera ekifo ekifaanana bwe kiti nga kiringa ekiri waffe Uganda nga ne Uganda bitono nnyo ebifo ebifaanana ng'ekifo kino na hile chibanga uliya soro chisetinga kumawanga na agama mbutufu abantu nga bano tuvetaga nyo munsi mabereho na mugamba sifunye mukisabu mwala bako nebo bo mulabi yiko muneba lizo omulimu gwakola mu community yachi ya Uganda lwaki bagambye ebigambo ebyo disinga nali ntagala wenjogera amazima ate bwe ngavaako enkya nembuzaabu z'abantu nenjogera ebyobulimba ogwo mukisa saali gufunye kubanga abantu bali badinga amanyide mu mbeera ya kubuzaabuza n'olwokuba nti naye gweyagira naye amanyidde ku kwogera amazima nti ekituufu kiyita kituufu ekikyamu nkiyita kikyamu eyali anneewerera okuntuusaako obulabe oba okunkola ekikyamu kyonna olw'amazima genjogera yavaawo ata neebaza bwebaza olw'ekyo kyeyasanga kyenkola ekinene ekisinga n'ebigambo byenjogera bannayuganda okunywerera ku mazima kintu kikulu nnyo His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu alinawe yagambira nti bw'oyimiriranga ku mazima yimirira bw'omu tosuubirayo muntu n'omu agenda kujja kudifendinga wabula gwe sigala ku mazima ng'omanyi nti ky'oyogera okyekakasa ge mazima ne Bayibuli ekyogera lwatu nti amazima gali tufuula ab'eddembe yimirira ku mazima ng'okakasa nti by'oyogera obijja ku ntobo ya mutima gwo yimirira ku mazima ng'okakasa nti ky'osuubiza okukola ojja kikola n'omutima gwo gwonna bw'oba osazeewo nti oyimiridde ku nkyukakyuka teweetiiririra toterebuka olw'obusente obutono bwe bakusuubiza okkuwa olumu nno nga n'obukuwa tebabukuwadde ye ne baba babukuwadde obusente obutono tebukutunza nsi yo kubanga eno ensi wagisangawo ogiriko ogenda girekawo abaana bo bagisangewo n'abazzukulu bo bagisangewo naye gwe omuntu omu bwona ogiryamu oluku olw'obusente bwe bakuwadde weebuuze nti singa bajjajjabo baagiryamu olukwe bakitaawo bandibadde luddawa oba ggwe olunaku olwaleero singa oli luddawa bwe tunaategera ebigambo ebino tutegera nti eno ensi yaffe ffenna bwe tunaategera ntumanya nti tulina okugoba abagwira mu nsi eyaffe tusobole okuginyumirwa n'abaana baffe n'abazzukulu mujja kubeera nga temusobola kutunda nsi yammwe ku busente obutalina kye bugula kuba ne babukuwa ogenda bbulirira nnaku mmeka nga tokomyewo okukaabira abantu nti oli bubi bakuyambe n'olwekyo abayimiridde ku mazima tubeebaza nammwe abasazeewo okutunda ensi yammwe olw'obusente mukoze omulimu gw'amaanyi nnyo naye mujjukire nti ejjanzi teribuuka na nzige be mukolera olwaleero bagenda kutuuka ekiseera badduke mu Uganda nga tebakyalina we banywa tuzzi bagenda kubaleka wano mu ggwanga Uganda mugenda kusigala n'abo abantu be muliddemu olukwe muli ba mubannyonnyola ki nga be mubadde mutembeeta bamaze okudduka bagenze wuliriza obubaka buno ojja kutegeera nti omuntu agwanidde kuyimirira ku mazima si lwaki oba lwaki
wabula olw'omutima gw'oba olina omumalirivu ku nsi yo ng'ogyagaliza birungi. Naga ntugula nti kinene nnyo kyagatta ku ggwanga, abantu ababalimu okuwa emirimu gavumenti yammwe ate bajjamu n'abawa emirimu ne bakola ne mutandika n'obafunamu omusolo ku sente zebakola ki zebasindika ewaka. Naga kati omuntu ng'ono dada muba mumwagazaaki? Muba mumwagazaaki? Atalina wadde kikolwa kyonna kya butemu oba kya bumenyi bw'amateeka kyeyiyetabyemu wano wennyini wetuwangaala naye. Okwogera obwogezi nga mbyogera ng'abalayi boogera buzibu ki obukirimu? Munnaibwe mala bwe baali bagenda n'amugamba kinkoze bubi nnyo obutalaba ku musajja oyo, amazima mbadde ngenda kumwebaza olw'omulimu gw'akola, amazima gali ti nsiimye omulimu gw'akola wano. Nagakyo nsokwa nti ku mawanga nga wasobola okubeera ekifo ekifaanana bwe kiti nga kiringa ekiri waffe Uganda, nga ne Uganda bitono nnyo ebifo ebifaanana ng'ekifo kino, naye ne kibanga oli asobola okukiseetinga ku mawanga. Nagamba mu butuufu abantu nga bano tubeetaaga nnyo mu nsi babeerewo. N'amugamba sifunye mukisa gumulabako naye bw'oba omulabyeko munneebalize omulimu gw'akola mu community yaki ya Uganda. Lwaki bagambye ebigambo ebyo? Singa nali ntagala bwe njogera amazima ate bwe ngavaako enkya ne mbuzaabuza abantu ne njogera ebyobulimba, ogwo mukisa saali gufunye, kubanga abantu baali badde bammanyidde mu mbeera ya kubuzaabuza. N'olwokuba nti ne gweyagera naye ammanyidde ku kwogera mazima nti ekituufu kiyita kituufu, ekikyamu nkiyita kikyamu. Eyali anneewerera okuntuusaako obulabe oba okunkola ekikyamu kyonna olw'amazima ge njogera yavaawo ata nneebaza bwebaza olw'ekyo kye yasanga kyenkola ekinene ekisinga n'ebigambo bye njogera.